Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze segawa mulishidi. Mwe bale kulaba kosa no kugoberera. Nyanza ko kunyaka. Powered by Calvin Klein. Soko kuzo ku watu lao. Bagamba chaba love by Ugandan lifestyle. Mwe bale ku subscribinga no ku sharinga content wafe. Eri abo bakwatirako ddala. Abantu abakwagala bakufunye bata. Ojja kunkubirako ku 075-798-6069. Okay. Naddala gwa ino obuzibu ebweru. Kakasa nti namba ya 41 next of kin wano mu Uganda. Kirungi nnyo bwe bayita mu kampani atukubire tujja kukwatagana naye tukuyambe mu bizibu byonna byosoomoozebwamu esaidi eyo. Ekyo kirungi nnyo. Kati kakati nkuba kyeyo ashakama. Yavuddeyo ku deportation center. And zakatusugire nti adda mu ggwanga lya Uganda. Aisha kama yavuddeyo na birabyeko. Ngera bwe nagamba. Okay. Ku deportation center si yabaddeyo yekka era si yaliyo yekka. Bw'otoloka process joyina okuyitamu okudda wano olina kuyita ku deportation center okudda. Okay. Obeeyo oyambibwako embassy ya Uganda teri muntu mulala yenna ayinza kuyamba. Kuba emitendera gyonna n'authority government na government yalwe beyina okukola ki okukola okulaba nti okomawo so kyamukisa mulungi yakomyewo ngaera bwe nabagamba nti ajja kudda temukuba waalaala kasita abanga ali ku deportation center waliwo be nalaba nga bali awo besala akajagire bagamba president omanyi kirimbiyumba abantu batutulugunya ensonga lwaki tutuloka well nkimanyi bulungi nti aba mu biyumba omuntu atulugunyizibwa n'ebiringa ebyo okay. Naye waliwo emitendera gyoyina okuyitamu bw'oba ogenda kutoloka oba otoloka lwakufuna buyambi ekyokutoloka kikiririzaamu eri oyo omuntu atulugunyizibwa okay. Naye njagala nnyo otoloke kufuna buyambi sikolera bweru kuba ku kibi toyinza kugattako kiki kibi ne waliwo abanyinaffe abatoloka akagenderere nga baagala kufuna sente wabweru sigamba nti abatoloka olw'ebizibu nabo gye bali nga kibayambye nnyo yali atulugunyizibwa n'atoloka n'abeera bulungi naye okimanyi nti waliwo n'alwalira abeerangirira nga ye bizinensi ye kutolosa bantu okitegeera wali ebintu bino biri bibiri okutoloka n'okudduka okutoloka sikikiririzaamu okudduka kyenzikiririzaamu Omuwarabu akubonyaabonya. Omuwarabu aganyo kusasula. Tayagala kusasula. Akuyisa mu ngeri etali ntuufu. Kampani yakutwala ebweru tofuddeyo. Okudduka ogende ku poliisi. Ogende ku ofiisi yakutwala ekuvunaanyizibwako. Ogende ku embase. Ogende w'omuntu yenna gw'osuubira asobole okuwa obuyambi. Ekyo nsikiririzaamu era nyimirira naawe. N'ekyokutoloka ekipulaninge ndi bwe naaba nsuulayo kasasiro. Ne musoka mukanya ne ku sente z'ogenda okumuwa okutolosa. Sente nja kukolera nga bwezi tekyo sikikiririzaamu. Kubona ani asasula? Gwe batolosa. Y'ate asasula? Iye. Abafunira muwa. Anti kye nkubuulira babagamba nti bw'otuuka ebweru ogenda kukola emirimu bwegiti ne bwegiti. Okitegeera nti ojja kusasula nga sente bwezi si ne bwezi ti. Okay. Well, kiri very risky kuba bw'ofunirayo obuzibu ebweru oba tosobola kuyambibwa. Okitegeera. Kati omwana oyo advise yo gy'ali kusooka kudda mu ggwanga lya Uganda. Anti kye nkubuulira kye kino olwedda alina okuba nga waali wano. Togenda ku deportation center ne bakutwala walala balina kuzza mu nsi. Yayingidde dda mu ggwanga lya Uganda. Ate kye nkubuulira baba bamudipooti nze ali wano Uganda. Ate batulaga nti n'ali eri ali ku TikTok bamutadde ali akutaala. So TikTok eriri dda Uganda teriiwo ali ku head office za TikTok bakusimuye. Ali ku simu ye. Iji simu ye asobola okugikwatira wonna wagikwatira. Lwaki tayagala abantu bamanye nti akomyewo? Well, si sobola kugamba nti tayagala bantu bamanye. Nekye mmanyi nti bw'oba oli deported, gavumenti ekugulira tiketi n'okomawo wano. Kyewuunyisa nnyo nti bigi tikitoka bamugulidde tiketi yaddiddeko ya bwerere. Ate ku deporting okumanyi todda wadde n'akantu konna ngoye z'oyambadde n'ebikwogerako n'okomaweeka. Aba yaddidde ku tiketi ya bwerere. Iba yaddidde ku tiketi ya bwerere. Baneno ng'okogera n'obasula ya kagamba. Ati kitwewunyisa tikitoka okumuzza mu nkola eyo njegere ne bazikujjirako ku ofiisi. Ku kisaawe ku exit. Muntu yenna ng'ali deported. Bamuvuga paka ku kisaawe n'enjegere bazimujjirako awo ku mpingu. Paka negative manyi diru gye yali agenda kukola.
deal well si yasoso kubera mu mbeere eyo lwakuba just befula bwefuzi ne balekerera ekyabatwala n'alemu okukkakkana omanyi omuntu wekkakkanyamu kati agenda kulaba Uganda kiki fe twali ebweru nga tulina ebitutulugunya ne bye tuyitamu naye nga tulina ekituwaga nga twerabidde n'embeera gye tulimu e Uganda wano ngolowooza nti osobola okudda e Uganda okimaking oba obeerewo at least weewala bawalabu bye mpitamu byonna at least nze kanzireyo eka naye era bw'okomawo wano eka ate omaliriza ogamba bannandizeeyo gye nkola ki gye mbadde kati omwana oyo advice gy'omuwa kuddayo kukola olwel Saudi takyasobola kuddayo kakola atya ogwo musango kasita obeera deported bye Saudi byerabire so kibi nnyo era kigenda kubeera kikolimo ku ye kubeera ensi Saudi Arabia ensi ya Busiraamu ate mukyala Musiraamu bw'obanga tosobola kudda mu nsi erimu Kaaba ensi entukuvu ensi Nabi Muhammad gye yalimu tolaba nti mu ddiini yo yennyini oba ofuuse kikolimo ati kye nkubuulira takyayinza kudda Saudi kasitobeera deported fe mu ddiini eyaffe ey'obuyisiraamu nkubuulire omanyi kirumanya abasiraamu gomanyi okugaana ogenda e Saudi Arabia kiba kibi singa mbanze Kayanja Richard kya bulijjo okitegeera ingambo waabe bamungoba mu nsi n'ensi gy'ogenda okulamakekunyiza kugoba Rome aze kinyiza ko ate Rome kungoba mu ggulu nzenze nsage Roma njagala yoki fetu tuli balokole tetulina ofisi kunsi Isirayiri bongobe eyo yoba onkoze bubi ne one si kirungi gyali kuba ensi gy'ogenda mu okulamaga olina okgenda okukola wummula bazita batya Ijja ne umula. Onagenda otya n'omwami wo n'abaana bo nga bakudipootinga. So si kirungi. Kaliya ye yekyeye egenda ekendeera. Kaliya ye n'eddiini olwe beetandisa okujja mu eddiini yeba mutima gwamu. Ati kye nkubuulira abasiraamu bagenda e Makokola ijja. Ayina obusoboza anti. Ate tutugambe nti taali bufuna. Anti waali bufuna owa ssente. Ate obugendayo kuba bali baba amugaana. Ate kati nkugambe ate ogenda okukola ijja nga bagamba nti wakudipootinga lw'emisango. Mbadde mmanyi nti kati ng'oyo omuntu bwe baba mudipootinze babaako ebbanga lye bamuwa nti mala emyaka esatu nga tokomyewo. Nkugambye n'abo bonna abagimaze ebbanga penalty gye bakuwa myaka mukaaga. N'abo bonna abagimaze bwe batuuka okuddayo nze ndabe bangi abakifeesinga wano. Oli yava Saudi nga bamudipootinze n'atuuka wano. Naafumbirwa omusajja omugagga oba neyeekolera akasente nagaa kati kanzireyo Saudi njogero linagenda nga kadamu kati kangende nkolewo omulo bayijja ne bamugaanira ku kisa Saudi bakyakalirayo abasiraamu bagenda ne bakolayo gundi mikolo gyabwe gy'obuyisiraamu Saudi tuleme kujira bange etwala bakadamu abokka ne gwe ky'omumanya nti abasiraamu abayingira Saudi okukola omulo bayijja bangi basinga bakadamu betutwalayo President Gola kwandi boto balaba kunyonyi. Banje okusinga bakadamu. Ibe tutwala yo. Saudi abasinga okujingira tebabanga ko ba made. Ekyo nkikubulira. Ajo mpulide sija. Ani nkubulira enyonyi zibeera zijja go bagezeta taba made boka. So mu nsi yonna Saudi Arabia abantu abasinga okugenda be bagenda yo kulamaga bakuita kulamaga. Kola ijja so ijja kigambo kya Luwarabu so abagenda yo kola ijja nokola emirimu mikolo gyabwe gyeddi kati kakati TikTok eno eyambe nnyo abaana okubawanika naddala abo abali mu biyuma ne bakomawo nga baserebu tulabye bannyo abali successful Brisha Cash wamulaba yakomawo n'atandika okwasaganya kiki ky'oyita serebu gamba ne bakomawo nga obamanyi si kubeera basi ensi eba ebamanyi ensi wa ensi eba ebamanyi president ku social media abantu bamanyi Brisha Cash Asha Kama bamumanyi ne bali eri abalala babamanyi ensi oba bonga ba bali ku kyeyo omanyi mu bitabika ebintu bino ensi okukumanya
Kati president oli serebo. Anti chenkubuli la chechi. Noze ndi kutiki toke. Anti oli kune uli serebo. Anti kati chenkubuli la. Mm. Fetuba ku TV, tuba ku ground, tuba buliwa mwonsi. Mm. Oshitegela. So nebo kwebowe reyo noga anti nze dipi ya WhatsApp grupu ya fi. Aba kumanyi imbe wabari mo WhatsApp grupu weyo. Hey. Oshitegele mwuruji. Mm. Katipa nabana baba manyi imbe wabari mo WhatsApp grupu za. Nina fetuba wala manyi. Eh? Nina fetuba tuwa wala manyi. Baba mwemono nya maulile. Baba fula bufuzi wa dipi. Baba fula DP ku WhatsApp group. Mm. Na ye, ekikulu cha byonna. Inti olwalere mirimu jogendo kole bwero. Jifunye mu ekifaananyi. Nti oli agenda nga kadama nafukira gwanga lino buzibu. Oba nabaako bye yeyongera ke ebirala. Abawarabu tuongera okubeebaliza amuuka ekyo. Kuba one, lwaki tubeebaza abawarabu? Gwe twandikumanyidde wa singate wagenda ku kyeyo. Kati president. Mm. Omuntu akomewe Uganda nazimba we rooms 2. No muntu abadde ku TikTok nakole erinya. Aliwa abasinzo kiganyulwa. TikTok bajisulako. Afunira ko fame. Ate fame ne kola. Nereta sente. Ezidwa. Ezo zibabera nabo. TikTok esasula. Ero gendo kunonyeza data deal zabwe ngaba inabe babbie. Ngundi wanimba ugonto alebwe. Ngundi wanimba uterekere sente. Mundi nakulaba ku TikTok ku nsonge enu nga bebbie. Ositegeera. Ne fame buli omuye naye andibadde nayo. Kuba buli okay. That's following, si fame. Ositegeera. Following, buli omuye naye andibadde nayo kuba oli muntu. So gano obulayo n'abantu ekikumi be wasoma nabo ku following. No, n'abantu ekikumi be wasoma nabo ku following. Ne bireme kuba meza malala. Abamu balekera no ku investinga muri your life nasala wa investinge mu internet. By end of the day bwe bamubikula bwe batinga talina wadda akantu bamubikula ekizibu atatibirwawo kubafungula wane Uganda. Nalwala bulwazi nga talina wadde zimutwala mu ddwaliro. Okitegeera. So tukolerere nnyo okuzimba obulamu abantu be batalaba. Okay. So tubeere ne your life wadde ku social media.